Bemulabye wano olwaleero baki bakoze batya? Baadde mu nnyiriri si bwe guli, baadde mu kukumba si bwe guli, bali bakoze eki? Bakumbye, bali mu nnyiriri, bali mu yunifoomu. Bw'olaba ekinyonyi nga kibuuka ng'embaata, kikookolima ng'embaata, kiba kiki? Bw'oba oli ssemaka, olina abantu mu maka go, eri akubuuza oba ono bagulira emmere. Mu mateeka tulina kye bayita principle of legality. Principle of legality egamba nti buli musango gulina okuba nga gulambikiddwa bulungi mu mateeka, nga gulaga bulungi nnyo ogukola otya ate n'ekibonerezo kiri kitya. Naye abantu baffe bye bakola teri tteeka n'erimu lye tumenya, teri tteeka n'erimu abantu baffe lye bamenya. Yes, nkulamusiza muganda wange yenna ali eyo yekuumidde wano ku Lincoln TV. Yes, kyokola kyamaanyi nnyo olunaku olwaleero kubanga ba foot soldiers ekikolwa kye baakola wali ku offices eza NUP okwaniriza omukulembeze waabwe Bobi Wine ku mazaalibwa, ekikolwa kye baakola ekyokukola parade ne bakola enkalala ate Bobi Wine ng'omukulembeze waabwe wamu ne mukazi we mukyala we Barbie ne bayitamu nga babakubira salute. Yes, ekikolwa ekyo bangi nnyo baavaayo ne bakivumirira naddala abakulira ensonga za security wano mu Uganda. Yes, nga UPDF yavuddeyo nekola statement neddamu Bobi Wine ku kikolwa kye yakola ekyokubeera nga ba foot soldiers bakola enkalala okubeera nga baaniriza omukulembeze waabwe nga bamukubira salute. Yes, nga UPDF gye buvuddeko yavaayo neweereza warning ekibiina kya NUP nebagamba balekeraawo okubeera nga bambala oba bakozesa ebyambalo oba ebyefaananyiriza engoye eza security eza security organs wano mu Uganda. Omukulembeze omu akulira UPDF bigambo ki byaweereza oba byamaze okuddamu ekibiina kya NUP olw'ekikolwa kye baakola ekyokubeera nga bakuba salute ate nga bambadde ebyambalo byonna nga bifaanagana ate nga n'engatto zennyini nga zeefaananyiriza eza security eza UPDF. Nga Lincoln TV tugenda kubeera nga buli kimu kyonna tukikutuusaako butereevu wano ku Lincoln TV. Gwe atanaba kusubscribinga, nsaba osubscribinge tubeere nga ffenna tutambulira wamu wano ku mukutu, tubeere nga tukutuusaako buli kimu kyonna ekigenda okubeera nga kitambula. Yes, tovaawo, sooka olabe vidiyo eno then tweyongereyo. Bemulabye wano olwaleero baki bakoze batya? Baadde mu nnyiriri si bwe guli, baadde mu kukumba si bwe guli, bali bakoze eki? Bakumbye, bali mu nnyiriri, bali mu yunifoomu. Bw'olaba ekinyonyi nga kibuuka ng'embaata, kikookolima ng'embaata, kiba kiki? Bw'oba oli ssemaka, olina abantu mu maka go, eri akubuuza oba ono bagulira emmere. Mu mateeka tulina kye bayita principle of legality. Principle of legality egamba nti buli musango gulina okuba nga gulambikiddwa bulungi mu mateeka, nga gulaga bulungi nnyo ogukola otya ate n'ekibonerezo kiri kitya. Naye abantu baffe bye bakola teri tteeka n'erimu lye tumenya, teri tteeka n'erimu abantu baffe lye bamenya. Something. And that is the something we are doing. During wartime also we have to do something. And the preparations are done during this time. So it is not that what is this, what is the other one. We always see these things in the bus parade. No. We are bringing the entire army. Bemulabye wano olwaleero baki bakoze batya? Baadde mu nnyiriri si bwe guli, baadde mu kukumba si bwe guli, bali bakoze eki? Bakumbye, bali mu nnyiriri, bali mu yunifoomu. Bw'olaba ekinyonyi nga kibuuka ng'embaata, kikookolima ng'embaata, kiba kiki? Bw'oba oli ssemaka, olina abantu mu maka go. Something. And that is the something we are doing. During wartime also we have to do something. And the preparations are done during this time. So it is not that what is this, What is the other one? We always see these things in the bus parade. No. We are bringing the entire army. Bemulabye wano olwaleero baki bakoze batya? Baadde mu nnyiriri si bwe guli, baadde mu kukumba si bwe guli, bali bakoze eki? Bakumbye, bali mu nnyiriri, bali mu yunifoomu. Bw'olaba ekinyonyi nga kibuuka ng'embaata, kikokolima ng'embaata, kiba kiki? Bw'oba oli ssemaka olina abantu mu maka go.